Bano beba moku basawo avega tira mchibina chawe echa Islamic Medical Association of Uganda IMAU etavi elisangi wempiji eitu ala district siomori Butambala mpiji ne Gomba RDC wa Butambala bucha walusi mbi asenzi dewano na asaba basawo okomia okule mbeza sente ni watu kano kuita kubawade kukubu bivandi sobo doktasa chokani baba itako mbabaja kubasanga marwaliro gawe RDC walusi mbi agamba avaladu abamu tevandi fude umakubo ngabagenda marwaliro ni abamu kubasa sawo baba itako nga bagenderedde nga balowooza mu kubasanga mmalwaliro bamaliriza nga bafudde buli kye bakola bateekamu eddiini kuba eddiini etukubiriza okuyamba abantu okubasaasira n'okubeera nti buli kyokola obeera nga gwegwe kiriko abasawo kuba ne tubaga nti omuntu nga tonnamusaba ssente sokola b'obulumi bwabeeramu omujje mu bulumi mulyoke mwogere ku bya ssente ebirala ate era abasawo mbakubiriza nti omusawo ebbanga lyonna abeera ku mulimu omusawo ne bw'oba otambula butambuzi n'osanga omuntu nga mulwadde mukolerekaawo obeere ng'otandikirawo okubeera ng'omuteekateeka wabula toyita ku mulwadde ate n'ogaa kansangeyo mu ki mudwaliro. Professor Dr. Abdul Majid Kajimu nga mtandisi wa IMAU Mugwanga asabye abasawo okulowooza kwejjukanya kw'ebyo bye basoma. Ono abasawo bakalatidde okubeera nti buli kye bakola bateekamu eddiini n'agamba nti omuntu nga tannamusaba ssente sooka olowooze kutaasa obulamu bwe. Laba nti ne bwe olina ebirala by'okulowoosa abalwadde n'omala bakolako n'oleka okugenda okola ebirala. So sikusooza oba ssente oba kiba ssente bijja mu luvannyuma nesooka okulaba nti abalwadde banyinaba bulungi. Dr. Kajimu agamba nti abasawo balina okukimanya nti Katonda yawonya kyokka nga basaanidde okolaganira ne bannaabwe okusobola okwanguyirwa bye bakola. Katonda ino musaba ekyokusobola musabe gwobeere nti oli mulamu osobola okujanjaba banno osabire n'abalwadde bo byokola bibi nga bibakasa bawona endwadde babatwale bulungi atasaba Katonda abaye tudde kugana kintu kirala nnyo nti ate yawonya mu kifo ky'okugamba nti Katonda yajje kiyawonya ye. Bano balonze obukulembeze obujja era nga Dr. Katende Umar yalondeddwa okudda mu kifo ekibaddemu Dr. Lule Haruna.